ko lwaleero kapugundi akatambula simanyi ka UBC mbu olwaleero Salimu Salah agenda kuyogera mu lukiiko lwaki lwa economy simenye economic biki naye bannaye kambabuulire mmwe era ne mukampeereza Pastor Watwokesa mbu agenda kwogera mu lukiiko lwa Uganda Development Forum olwali ngenda kuzomeza 2/7 n'2/8 July 2022 kati Salimu Salemu mwe basajja mwe mugendo tokisa bwe tutamulaba mwe kamba bwe nabagamba Salimu Sale yafanne muwakana kakati njagala tumulabeko Salimu Salemu eno meeting bagambye naye bagambe bwe bati wagenda kubeera y'abayite bokka temugeza mututereko live tulabe Salimu Sale ng'ayogera ebintu ebyolwaleero njagala Salimu Sale abyogereko ayogere ne ku politics ayogere ku bya Mau Salimu Sale bwayogera ku Mau okuva mu DP nayingira gundi nja babuulire yabingamba nja kuwayo minister wa Museveni yanjokesa mbabuulidde kulu nja kujja mu babuulire Salimu Sale yafa nziramu okubabikira Salimu Sale yafa era gwe minister nkubuulira minister nejje n'abagampa njabba wayo mwendo nze mze mumpito kunde okusaga nze banjo kesa Salimu Sale yafa Salimu Sale yafa agenda kuogera olwaleero omuzimu naye banene waba wo technology yogeza omuzimu baba limba Salimu Sale yafua yafa bana bantu nga tebanimbangako wamaleka ngende mbaniriza nnyo mulinyera mukama waffe Yesu mwena gy'osinzidde okubeera bobo ino olu ekizibu ky'olususu contacting era noonya Maureen Skincare oba kozesa Maureen products zijja kukukola bulungi nnyo ku nsonga y'olususu bobo yagala omuzimbi tumulina you can inbox me ajja kukolera ekiriyo nga wamazima atya Katonda atenga wankyukakyuka naye wali ajja kukola bulungi. Olwaleero ng'ennaku z'omwezi 2/7 omwezi ogw'omusanvu omwaka gwa 2022 njagala muwulirize ebintu bino njagala tubijjewo. Mwalabyeko minisita wa Russia ow'ensonga ez'ebweru yazze ali Uganda bali babadde baagala kikola mu kyama naye kyabadde kimaze okugira ne basalawo bakiteeke mu lujjudde ne baagala bakiteeke mu lujjudde sikulwa nga Abamerika bagamba ate wakyaza Russia ate biki ne babireeta ne babiteeka mu lujjudde wololololo n'ebyo baabalaze mu lujjudde si bye baayogedde si bye byabadde ebituufu si bye byamuleese ebyamuleese byabadde mabegawo y'emizindaalo ani abirina espiasimu wire tikyalumbu yeye ye yagambye yawumuddemu ennaku 7 anti munanga ate omusomuzadde gufembwa ali kubanga era akimanyi Maureen ajja kubeerayo ASP ajja kubeerayo Gift ajja kubeerayo Nyakecho waliwo omwana omukyapadola ye Nyakecho who she's called Nyakecho tabisa Nyakecho ezo na products za teacher Rumbuye so ne waba umudemu mumuleka umulemu ajja kujja abatuuse kato obuweereza obulala so ebyabadde emabega w'emizindaalo byabadde byebino ebyabadde emabega w'emizindaalo omusajja yabadde z'okulaba ensonga za nuclear wezituuse olwa pressure ne panic eriwo n'obwavu Museveni bwalina mu government ye babadde balina okusooka okujja okulaba uwo omulimu we gutuuse eizo omwongera ssente oba omugye ku ssente eyo ye yabadde meeting era Museveni yababuulidde nga bwe yeetaaga ssente okusinga ekintu ekirala kyonna n'ababuulira ne bamuwadde hard copies ez'empapula fayiro omuli ebintu byonna ne bamuwa ne soft copy buli omu yabadde ku laptop ye ng'agira bw'ati alaba nga yamugamba kakati awolaba tiki kakati ekyo nga bw'olaba tiki tiki kakati yawuna okkirira tyo kakati kirira kawo ekyengulu oyambuke nga bw'oserengeta tyo yambuka nga
nebo burungi nnyo bena ne bamuwa fayiro mu buliwo ne wano ku ku computer ne beraga burungi nnyo buli kimu kyonna Museveni namukakasa nti ebintu biri safe era ebyaggwa na mu buliro muwendo gwabyo capacity yabyo ebiki byonna bena namubuliranga bwe biri mu ggwanga lya Congo namugamba babigira banka babiteka mu banka biri safe naye bakyasana technology Museveni yayongedde okusaba oyo musajja bawe abakugu baleeta abakugu one okuyamba ku oxygen atataagana wansi mu banka oxygen za problem wansi mu gundi gye bateeka ebintu ebyo oku balancinga temperature ate ne oxygen byanjawulo ebyo oxygen ne temperature temunjokesa mbimanyi ebyo byo mbimanyi aha temperature ekuma ebintu ebyo ate ne oxygen light amazzi kwama embeera y'okubeera eyo wansi bababeere nga bali mu nsi eya ddala wansi mu ttaka naye nga balioke nga bali ku nsi byonna Museveni yayongedde okusaba abakugu okugira ng'ebyo byonna bitegeeza ssente Museveni yayongedde okusaba Russia eyongere okumukwatirako okubayambako wakati we ne Kabila ali mabega w'ebisenge naye w'amaanyi nnyo mu Congo namugamba kubanga mulaba ensinga bwe yuga so Kabila agwana obuyambi ne Tshisekedi era Museveni n'abasaba ennyonyi bayongereko ku nnyonyi beetaaga ennyonyi okutambuza emirimu egyo era byonna omusajja n'abiwandiika bulungi nnyo ne babiteeka mu gundi namwashuwalinga n'agamba kanzireyo tulabe ate Putin ki ky'anaakola tulabe oba ng'ebintu tunabituukiriza ebyo byabadde emabega w'ebisenge emabega w'emizindaalo baateeseza ku bigenda mu maaso e Congo ne ku nukiriya Museveni n'asaba n'obuyambi in case kubanga nukiriya zikozinze ekyeya enkuba tetonnya so n'enjala nnyingi Russia emuwe obuyambi obwa ssente n'obw'emmere mbabuulira akigaane ekyo nga tukivuddeko ssente twagala abakugu system ya oxygen light temperature security mu Congo.